Mukulungamya n'okutumbula enteekateeka eno, gavumenti essira eritadde ku mpagi ttaano omuli okukuuma ebyama by'abantu omuli n'ebyo ebibakwatako, okuwa abantu obukugu obwetaagisa mu nkola eno eya digito, obuyiiya omuli n'okwetonderawo emirimu. Gavumenti era egamba nti yagala kuziba eddibu eririwo wakati w'abali mu bibuga n'ebyalo okusobozesa buli omu waali okweyunga ku nkola eno eya digito, kati emaamidde ensi yonna n'egifuula kumpi ekyalo kimu. World Bank eyina projects gyetuyambako gye tugenda okubeera nga tukozese tuteeka internet okweyongerayo connectinga paka ku zi sub-county mu nsi yonna, era roadmap ndowooza nga bwe tugirabye twagala tutuuke mu buli kanyomero k'eggwanga lino, mu buli district, mu buli parish, okulaba nti no digital transformation tugitwalayo. Minisitule y'ebyamawulire, tekinologiya n'okulungamya eggwanga yakolera wamu n'ey'ebyenjigiriza okulaba nga bannansi bafuna okumanyisibwa okumala, nga si kuba kubafunyisa mirimu kyokka wabula n'engeri ey'okweyimirizaawo mu nsi eno ekyuka buli kiseera. Tumulaba ennaku zino Snapchat, TikTok, abantu bakola content mungi. Content oyo abantu bamukolamu ssente. Kakati pile ya innovation and entrepreneurship egenda kuyamba okuteekawo engeri gye tuyambamu abavubuka okubatereezereza embeera gye bakoleramu. Kitegeerekesa nga bwe waliwo okubaganya ebirowoozo okugenda mu maaso ne ministry ey'ebyensimbi n'abalala b'ekikwatako okulaba ng'emisolo gigibwa ku ebyo ebyetaagisa enkola eno okutambula obulungi n'okulaba nga bannansi bagisobola. Data ku bya internet, y'amasimu ne computer, okulaba nti buli muntu asobola okubeera ne computer oba esimu eya smartphone. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, amyuka omukulembeze w'eggwanga Jessica Alupo ategeezezza nga kaweefube ono bwagendereddwamu okuyamba abavubuka okufuna emirimu era nga wakubunyisibwa buli wamu. I direct that the National Planning Authority ensures that every element of our roadmap is reflected within the National Development Plan 4. Digitization is not merely a chapter in our national story, it is the ink with which our future will be written. Ministry y'ebyamawulire, tekinologiya n'okulungamya eggwanga egamba nti enkola eno eya digito y'emu kati ku biyamba okwongera ku byenfuna by'eggwanga.